abatuuse ku kyalo nya Kibungo mu ggombolola e Lubaaya mu disitulikiti y'e Mbarara bali ku bwenkanya olw'abantu basatu okufiira mu kulwanagana okwabaddeyo ku Lwomukaaga. Kino kibaliza poliisi ekakanya obujagalalo mu kibuga eky'e Mbarara ng'eduubira Nicholas Kaganze okuyibwayo okuva kw'abantu bano kwavudde ku musuubuzi w'enkoko Francis Nwamanya Banini eyabadde ava e Mbarara ng'alina ensimbi y'obukadde 10 abantu abatannamanyika bwe bamuteze ne bamutema ne bamuleka nga asigadde kukikuba mukono n'afa ng'atwalibwa mu ddwaliro. Emmotoka y'empe yapaka enjira yagirawo yatungama yagamba nti ndamulingana mulingo yamwita. Bamutema bamushuka omworo ngu yayajura ijana yajura mbihimbo mwajuire busha yayekomerekire yarakikomise n'amabere twamureba mu kashishi tugire kwikayo twasangana harabagana. Abatuuze mu kitundu kino abadde okutwala abanini balumbye Darius Musinguzi aludde ngayo era okutuusa obulabe ku banini ng'ono poliisi yamukutte ku ER Darius oluredi twamukwasire kikabiri kiri ky'obusaasi kusanga nkati ntugamba Darius ari kwahasitamahani konka tugizire ki tumwine. Balumbye atukwasi Anthony ng'ono abadde munywanyi w'abanini ne bamukuba okusera yafudde kubanga basatu baali bamukwano bano basanyizaawo ensuku n'amayumba nga bakakubyeko n'omuliro. Banini yakaba kwa kabiri hatabataka nabo niko kuzo mu cyaro bagatandika kutemagura ibintu by'abataka mwenu sereje takwenda kusibyeyo nekira kutwara amateka mu ngara bagase kuno kutema jajja watu kwa sifarazio ngo na sangira mu rusuku bamutemye mu maso ajidwa natara mudwalire Mbarara jafiride. Polisi yakoze ekikwekuto tumekwatidde abantu batano kuli na Musinguzi abateeriza okulumba base banini abatuuze bategeeza nti ebizibu by'abanini ne Darius byava kujja mu Darius Besigye nga ssente we kyalo na Kibungo n'asigala nga yeewera omuntu ogwo bakweta Darius Musinguzi Darius akahaba birogo omwana waayise ngu akamutahirira n'embundu kandi obwe arikumbeherera bwanyuma kuyaheze yamukoma atine na evidence twayebuza itwa mushango mwenda evidence teyari ekaberuho bazadde bamugezi bazze okunywa olumwana waabwe okutiwe ne basaba polisi ekwesa obwenkanya omuzguwawe n'omukayawe niite sura musango kama tujerire mbabazi ombako omukyalo we Mbarara Margaret Lubyambo akumiza bulukalo abanini naye bagenda okufuna obwenkanya. But I want to thank police that they have arrested the killer maniato muti niiti shaitanyen ekyokutaloza abanane kiyam abishemo mukiyam hato muntu daitwa owazire omuntu aitwa omuzire omuntu aitwa omukazi omuzire omuntu aitwa kati polisi z'okwediza okuziika atukwasi ne jjajjaawe olunaku olw'ekyo olw'okutya ebikolwa ebyo ebyokutwalibwa amateeka mu ngalo Erias Ayinemane ne Ali Wasso bakusakidde guli yino ku Lwabukedde TV.